Mugamba mutya bana Uganda. Bobi yanga nga bulijjo. Bondaba nga sambadde enkofiira ndowooza ng'omanya. Omanya zivuddeko kuluno kusabula. Mr. President era sooka kwetonda. Sonyiwa wagamba ensonga ezitalina makulu tetuziwa makulu. Naye kisuse. Mr. President kisuse era nsonyiwa kano kafala kankasabule. Kati gwe furaka Gashumba. Buulidde bigambo se Bobi kabevenga. Mubiwulidde. Musimanyi. President wafe baba mukwata muba mutwala magere obado yakala mutekawa goyina wosolo muteleka ya deda chika abiri tumukuwemu tumubawemu Museveni gosolo kuteleka Bobi Wine ya deda chika 10 gwe kuba muhozi mamusolo muteleka ya deda chika 10 mboli baba mukwata muba bamatwalanga nagarama mono baba mukwata bamutwala magere oyina wosolo mutwala gwe tumukuwemu ya deda chika 10 zoka bweziti Mwete mwumanyi che mwuzanyira ko, uliye se mwagala. Omukwata mkwasi na chike 10. Polisi nevazocha moto kanezi imiri rengu donezi. Sima katituhi, wadu gamba mtu alawa. Mana unu ufara bugenda tuteka kembera tutuko kutandiko urumba mayumba mwetuwa. Sabule busabuzi. Mwana tulikumisho ni ya kununa nsia fiate ulira kanuka. Fala kalkuleta ko daivajo ni mwana. Se mwana zivudeko, zivudeko era mwabasajia mwe. Twalitu abasubiza ntifomula betu inomu. Neka titachari omu, kubanga katibulikana agenda kuleto omutu wenga tuta andiko kukuba. Kati tugenda bakuba mwe, tugenda bakuba, buli agenda kwa sama tugenda kuba, kati tuagara kumanya. Franka Gashumba, kwe kati esonga ze kubanga ziku kwa tila kuwa. Kwata ina na family nto sora jira agayo mubantu, kwe esonga ze kubanga ziku kwa tila kuwa. Pusimanyi, muka holiday, mbabana ba mwebali makomera, ani kwe baayita mu struggle. Nzo manye mirundi jiba kansi, wamai safe house zeta ambudemu. Nete wali iwo muntu yampita ndijangu mu struggle yeso ngalwa chine babaziba kera kumacha tene njisimbula ne njivuga kati mwete muina che mtu gamba manye mogeza ko kuleta ko gundi eyo okuchai saba na struggle na yefe twajja tumaze ko era tumanyi che twagala temo ina che mtu gamba zena bagamba chisinga ko nga mfude nga sira babigenda maso bino mwana uno kasasira genda maso munsi yange Uganda Kati kubo chali kwebio mbubaliba haba siva musiva njibali chitalia. Afaba mtu egomba nukufa. Zine funa chance tulika nomu tulika na ye. Kati gulia umusiva njibi. Kati mboroza ebirozo vyo baletila bagenda vigula bana Uganda. Bana Uganda banyibu bagala nchuka chukoli mkule tono kachicha. Musiva njibu mbubabi emirundi jagenze mstate house tosola jivala. Ewake uweye state house mpozi joyogerako. Ira jari nesawazine alimu state house. Oshekeira nebwe furaka Gashumba toyina tosola gambansi yade yadobwano obutokuliriza gwe mbwagwe Rwachi bana Uganda rwachi embwa zino zagala tumanyira lero siri wa NUP yogera siri wa people power ndimo na Uganda nyukirizibwa ndimo na Uganda nyikirizimwa bwe bisajja mwe era tugenda tandika kubalumba tugenda tandika kubalumba anti kati mutandi soko Mwamula oza nti mwaba soro bako zesa mwe. Kukunafu ya Bobi Wine mwe. Mama, kati mwete mwanyi usungu wetu ulira mwe. Nga baga mwanyi nafe bali mkubale pingo. Daono ya sama. Sawa zino. Keba kababa polisi teba inawe basura. Bana bali basura bubiye. Kuba wetonya basura bayi miride. Temu mwanyi mbele bana Uganda jebabela mwe bisajja mwe. Mwano kuba baba koze sane, baba kwa yobu sente, genda weba kiburunji, gendo liye burunji. Mwene mwa gala. Seo tuwa gala Uganda dembe, tuwa gala Uganda yesi misangabulimu. Na Uganda, musanyufu munziye. Seo nechigamba, no kugamba musima njiba genda weru. Mnange nyonyi tugenda zirinya. Zirinya nga koku nyonyi, neku choyo gede nange ngenda kulinya kunyonyi. Nange ngenda zirinya ku. Manjiba tunyumiza binyumize nti hanje no Amerika ziri bulungi nti ne US barungi no UK barungi nenga tetumanyi nebuli muna Uganda alwafulume gwereyo afuna obusungu nakama ni lwachi fete tufana na wetu ti neno ulilaka na akasiru nga kogira gwe Gashumba gwe gwe sebuli tonda kumama kuluka sagala na kogera kona ye kisuse kasajja gwe kenjakala kugamba njakala kugamba nti abana bali mu makomera
Nibo batuza ku meza no bagamba tugenda kubawera ko sente tubasumurure mugende temudda mu politics. Ebyaddala tewaliwo muntu yadde noku nomu agenda kuli. Kati gwe kisajja gwe olowooza ani atamanyi nti Museveni bw'akugezaako ku sente n'ogaana, n'agezaako kusiba n'ebigaana, agezaako kati okugula abantu okwefuula nti kati okutandika okulaga ensi nti mwe muli bakyaliri. Ani atakimanyi? Kati nze kye nkugamba nkiyinako obujulizi, ebisajja byatulumba ng'ekitalya. Mutusibye, muli mutwegayirira kakati munango omusajja temugenda musobola. Kakati lwaki tabatemera? Lwaki sente ezo zoyagala okuntemera okungulirira nze ntuuke nkuwagire? Lwaki tozikozesa bye njagala? Muli basiru mwe mulowooza tetutegeera. Mwajja mu makomera ekitalya ne mukozesa buli bantu bonna ne bajja batandika okutwegayirira ne tubagamba tetusobola kulya mu nsi yaffe lukwe. Kati saawa zino ogolooza osobola okukakasa bana Uganda. Osobola okukakasa bana Uganda nti kati Kyagulanyi ali ku side ya Museveni ne bakuwuliriza. Toyina makulu gwe, toyina na magezi totegeera. Munange twabakoowa basajja mwe temukyayina na kye mutugamba. Era kati bana Uganda, bana Uganda bana abasajja kati ndowooza mulaba ekyokubakolera mukitegedde. Kino tewetaaga na kugamba nti kola kino, no. Buno obusajja tugenda kutandika kubusabula. Kusabula! Koko ketaga migo no jeep no gamba yimirize moto kasebo. Franka Gashumba tugamba ki? Tugamba ki mwe? Mutugamba ki? Hebya dara muna ngeba na abasajja bwe balabaga tusirize balowooza tetutegeera. Mwe. Murabye opposition entuufu kati y'ensonga lwaki? Lwaki buli omu ayagala awalampe? Nekwe mwogerako tasobola kubaddamu. Mbalayira tasobola kubaddamu. Era nebyo twogera wano mbimanyi bimunyiiza tayagala tubogereko ne Mr. President nsonyiwa taata. Kisuse! Tabakano akasiru mwana. Nawo verisebo walampe President. Simanyi, abaana bamwe bali mu makomera. Nze kisingako nga ndi mukomera oba nga ndi mufu nga siraba kasasira agenda mu maaso mu ggwanga. Taba ekintu kye baleeta. Tasobola na kwogerera ku microphone dakiika bbiri. Gugenda gamba kye ggwanga gwe. Omutamiivu agenda gamba kye ggwanga mwe! Mama, katino chenja karo kugamba fe. Twajja tumaze kote tuina chetucha. Kakube kufa, kakube kukora chi. Sena nengamba hii, katibwe mfa. Munange change mba nchigade. Muro oza mugenda tutisa tisa na kufa mwe. Mwabasiru mututisa tisa kufa. Chibonzi tobo nyambia no kunyamba gwe. Obo nyambia no kunyamba. Mwana nimu nyivu era gwe Kagashumba, gwe Kagashumba nkunonya. Gwe kunonya bano mwana bano bachali techichetaga kwekweka. Twetaga kubarumba tena misana nokakuba. Nokashanga mujamu nokakuba chiraiti gwe. Mwana bano bafara mwe. Mwe. Tuli banyivu.